nonya sente for myself. Sifunanga ko wadde n'ekikumi okuva basale. Sifunanga ko wadde n'ekikumi. Bana bagamba tuka toya sente zaffe. Tuka tefunanga ko sente for as long as I know. Because sente bwezijja nfuna message. Ne obako buyozayoza nga bujja njagala bugende ne wa Mutyaba. Mutyaba ngenda naye. On the camera. Nego chimanyi nti wae bagenda mu obukulu bw'ekika. Mutyaba abasajja n'agambye ne ati nina okujja ne Mutyaba on the camera. Nego manyi guno mwaka 2026 gwa mikisa gy'oli. Buterevu nkwaniriza nate ku Focus TV nze Ade. Wilberforce kirime muyanja era nga nkwebaza okubanga ogoberera wonna wosinzidde abali mu ggwanga lyattu Uganda, abali mu East Africa, abali mu Africa wamu n'ensi eziriraanye eweziri wabweru w'eggwanga nga wonna wosinzira okuteekako oba n'okusubscribinga ku Focus TV. Thank you so much wabani okubeera nga okikola. Olunaku lwa leero, ladies and gentlemen, njagadde nkwanjulire oba olyawo stories ennya zetugenda okuba ntukoonako olunaku lwa leero mu interview yaffe eno era nga ekisookera ddala nagambye nti tugenda kwogera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu ali saidi z'Embale gye nvuddewo wa Mbale region bonga bo badde bazze bakola batya politically era nga tugenda kutunulirako ku biometric machines zino zikola zitya biki bye bandibadde bawanyesira ddala mmwe abagoberera akalulu nga bwe kagenda okuba nga katambula. Tulinamu story endala ey'aba comedians. Tulinamu ba comedians babadde ne press conference nga bagamba nti nabo balina eddoboozi erisaana okuba nga liwulirwa era bafiibweko mu ngeremu oba endala. Tulinamu ne story endala eya mwana mulenzi Kasuku, content creator era nga wakubeera ne chat ne Jajja, chat with Jajja agenda kuba ne Yoweri Kaguta Museveni ku online TikTok, X wonna lunaku olw'enkya ku ssaawa 5. Lunaku leero gemawulire genjagala okuba nga nkutuusa. Mbale City, people turned up in a big number. Tukirize tugaane. Waliwo abaana be tamanyi ani abasasula oba ani abatuma okukola kino. Naye babadde bajjanga basengeka bujo Kyagulanyi Ssentamu walaga. Basengeka numbers oba barankinga kyenyiza okwogera. Mu kurankinga basebo ne bannyabo. Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde agenze mu bitundu eby'enjawulo. Busia was given number 1. Busia era tukijjukire nti naye era eri mu bitundu byeyo ya Eastern. Busia yakwata namba emu ku turn-up y'abantu abaaliyo. Naye bwe kyajja nga kigenda mu maaso ndowooza abantu batukozesa nga kajanjanga era buli constituency oba buli district gyagenda abantu bakunga bannaabwe bagamba nti tubeerewo mu big number, tubeerewo mu bungi. Ebyali Masaka mwabiraba, ebyali Arua City nibo mwabiraba. People were very very many. Abantu baali bangi ebitenkanika. Actually ezimu ku regions ezibadde zitakudda akati eyo nayo northern part yakwata kya kumwanje nnyo. Naye Mbalala City yamenye records zitukirize tugaane abantu babadde bayitirivu nnyo nnyini ddala. Osobola okurankinga okusinziira gwe kiki oyagala okurankingirako naye nze mpa enkizo oba mpa okusinziira ku turn up eyalabiddwako n'olunaku lwaleero era ng'ali mu Mbale City. Tujjukire nti nno ebitundu bino before Mbale ng'akyali district ziri ezedda. Bwe ngamba ezedda njogererako mu bitundu, njogererako mu myaka egya Uganda ng'ekyali mume nga tenafuna mefuga before independence. Ezo zaalinga nga wala zigweta Mubende ngeyo bagiyita Mbale region. That Mbale side nga erinamu asazo bagisalamu zisironko
bazisalamu Bukedya bazisazeemu Mbale City byonna baze babikutula kutula omwo naye nga tunaba kutuuka kukutula mu bitundu ebyo Mbale City eno bagiwadde obwa city ndoza 2020 if I'm not mistaken it was 1st of July netandika okukola nga Mbale City. Mu Uganda tulina cities ez'enjawulo naye mu zonna ezasooka Mbale was one of them ezasooka okuweebwa city lwansonga kinti ne ku mirembe gya Obote mirembe gya independence Mbale already yali etwalibwa nga organized trading center oba ekitundu ekiri organized. Ekyo kyagifuula ojuwa enkizo nti ne bwe bali bagaba cities era yakwata kisooka okulaba nga eweebwa city oba etuumibwa city olw'enteekateeka gye yateekebwateekebwa nga bw'erina okuba. Basebo ne bannyabo lwaki oyinza okwebuuza lwaki Mbale yaweebwa nnyo abantu bagiwa nnyo oba oliawo privileges zino. It was an industrial place mu biseera biri ebyedda mu bakulembeze bali abaavaako kitegeeza nti kyali kigiwa enkizo okugigoberera n'ogirabanga ey'enkizo mu bitundu ebirala. So naye mu byobufuzi politically Mbale ono abadde ajja nga abeeramu ebibiina ebyenjawulo era mu bibiina ebiwedde oba ebibaddeko eby'amaanyi UPC yakulembera nnyo yatwalanga nnyo ekitundu kya Mbale City Mbale district oba Mbale side. Mbale side eno ekolebwa tribe y'Abagisu. Ekyo yakitereeza kubanga mu video yaffe yawedde waliwo yabadde ampa clarifications. Bannaffe Abagisu be basinga okubeera mu Mbale newankubadde mulimu ab'enjawulo abalimu naye bano bankizo nnyo mu kitundu ekyo. So era politically UPC bwe yavaako bayaniriza FDC naye baddeyo nnyingi. Ekibiina ekiri mu bukulembeze kya NRM nayo kibaddeyo. Ladies and gentlemen, ennamba eyazze nga nnyingi mu kujja kwayo okungi incumbents ababaddeyo oba abaliyo bonna ba NRM ne ba independent be tulabayo of course nabo baava mu kamyufu ka NRM. Kitegeeza kinti opposition ekulembedde saa zino ng'eya NUP ebadde tekola bulungi eyo. So kino kisobola ojuwa enkizo ku mulundi guno nti abantu basobola okubikuka amaaso basobola okuddamu ne bagamba kanaffe tuddeyo kunono kuba kugambye FDC yawangulayo ebisanja ebyenjawulo UPC yawangulayo ku bisanja ebyenjawulo. So ne ku mulundi guno NUP yateekayo ba candidates baayo era tulowooza nti bwe kataligirya 2026 ono ina ku mwezi 15 January ono basobola okufunayo numbers ku bakulembeze ddala ku saidi y'aba MP. Naye era akoberera ebyobufuzi kiyinza obutakumalaamu maanyi lwansonga kinti abantu basobodde okulonda waggulu NRM ne balonda ababaka basobodde okulonda ababaka ba NRM ate waggulu ne bakyusa ne balonda omukulembeze ow'ekibiina ekirala. Kino kyalabibwako mu Busoga sub-region. Robert Kyagulanyi Ssentamu yalinayo ba MP if I'm not mistaken they were like 2. Naye ate ebululu bwagenda okumawo ng'asinze incumbent Yoweri Kaguta Museveni ku bululu bwe yawangula mu Busoga region. Kitegeeza kinti newankubadde nga mu Mbale City ne Mbale district Robert Kyagulanyi Ssentamu tabaddeyo na candidate oba talinayo incumbent abaddewo saawa zino tekijjaawo kiri nti ate ku waggulu ku top ye nga ye anoonya obukulembeze akyasobola okufunirayo ddala obuwanguzi akyasobola ddala okufunirayo obuwagizi obungi ddala. So thank you so much abantu mwenna abakola okusalawo kwammwe. Waliwo omuntu agamba nti mu biseera nga bino abantu bamu bajja lwa binyumu. Abantu basobola okujja olw'ebinyumu naye weebuuze lwaki si buli omu, lwaki si FDC, lwaki si Common Man's Party, lwaki si anti, lwaki si FDC, lwaki si NRM, lwaki kino ekibiina ekimu oluusi kiba kizze attractinga numbers. Ladies and gentlemen, tukize tugaane nti newankubadde
wasobola okubeerawo igwe byoyagala okugamba abantu nti bireetera abantu okujja mu numbers but still mu bantu abajja bano mulimu messages abantu ze baagala okuwulira mu bakulembeze baba bajja mu kitundu era zisobola basikiriza okujja mu kitundu. So leero Robert Kyagulanyi Ssentamu gyabadde era nga olunaku lutambudde si bubi newankubadde nga twagamba nti mu characters ezitwaliza Robert Kyagulanyi Ssentamu police okusazaamu oluusi entambula zaabwe bibaamu abantu abafuna obuzibu oluusi butajja ku kamera nabo bubaamu. So bino byonna bikolebwa n'ebiri intended. In fact Robert Kyagulanyi Ssentamu yatuuse n'okuyisa message ku X ye ku X account ye abamu gye kimanyi nga Twitter ng'agamba nti tube bannayuganda mubeere beegendereza nnyo waliwo oluko oluteekebwawo olw'okwagala omuwamba olw'okwagala omukwata so that tutuuke mu kaseera ak'ebyokulonda ng'ali mu kkomera nga batenda kuteekateeka obanga waliwo enteekateeka bino nsinziira ku byatadde ku kiwandiiko kibadde ku X enteekateeka eplantinga abantu abali mu colors za red naye nga si ba kibiina kya red oba kya nuupu bakozesa akakisa ako okutabangula eddembe baviireko okukwata n'okutulugunya abantu abanaabeera mu ttuluba eryo. So bino byonna nga tugenda mu 2026 mu kalulu kano ak'okulonda tulina obyegendereza kuba these are factors ze tulina okutunuulira ssaawa zino ndala mu kukola okusalawo okwenkomeredde. Ekirala kyenjagala tutunuleko Pro Max egula $13,000,000 nedda ssebo lekerawo ebyekisiro it's okay nedda abantu ati bagimanyi bwegyogere abatagimanyi tebagimanyi ate nze erosi w'emigadde yangambye kali akadirideko ekasatu yakataddeko nawo kiriya mukasa era jjajja yatandise okulimirawo egaali ya jjajja yabiddwako waliwo bibi bya lumonde kati wulira amakya ga leero egaali ya jjajja erabiddwako ng'eri mu action manyi jjajja yajja mpolampola ali mugamba okusize egaali yekulemberamu so omusajja bali mu kubyala omusajja is making strides naye nga Mutyaba tugenda naye era nabasaba ne mbaga nti engagement eyo tujagala ku Kasuku live ne baŋŋamba nti yes sir please Kasuku live ejje omuntu yekka eyatulemye okugenda naye ye Ronnie kuba twali si nviiri twali tumwagala lini control naye tebagala ebyangwe eri era ewa mu state house tebagala ki tebagala byangwe naye nga Mutyaba tugenda kubawo olaba abadde atuwolomya wano nga tannagenda kati wiiki ejja tunaakola Mutyaba bino kusibirira entanda Kasuku gwe baayise takulembere nnyo mu maaso tosika yadde akatebe bw'okasanga nga kali bwe kati tokakwatamu omwana w'esefusa akuyoola soka tubuulire do's and don'ts betutuuka wali abaana enjoola yaabwe ayinza n'obutakwatako n'akusonga mu lugalo naye nga lulina electromagnetic wave ate n'okakanyalira lekeraawo ekirala kye bambuulira twagerayo ku another rap bwe baga nti kyo kisenge mwe mubeera tomangamanga mbu ate ogenda kukebera biri mu kiri ekiri that is treason you go to Luzira Street n'ekyokubiri empty your bowels in the time yes tofuna kidumu sifwa interview ya saawa 5 zuka 12 mfuke otikule lya nnyo gwanga lyettu Uganda content creation nga YouTube yajja myaka mingi emabega ndowooza 2004 if I'm not mistaken YouTube ebaddewo mu Uganda wano okuba okujja access nga mu Uganda naye ze ebeerawo ebbanga lyonna njagala kukugusa nsonga ya Kasuku okubanga yayitiddwa okukola live ne President Yoweri Kaguta Museveni kiringa ekitono naye kinene kuba nange Focus TV wolaba ssaawa zino tuli mu content creation kiteza tuli mu lineage yemu neya Kasuku gyalimu. Kasuku ng'omuntu akozeeko ku radios akozeeko ku TVs
ez'enjawulo, awandiseeko mu mpapula ez'enjawulo, but still ajja kugamba nti amaanyi ge financially oba financial muscle esinga mu bulamu bwe agijje mu kantu ke bayita akantu akokola content ono wa online. Basebo ne bannyabo, buli woolaba Focus TV oba mpagidde directly lwa nsonga ki nti mbanja kufunamu ssente at the end of the month. Kasuku kyabadde ajjanga akola nti bwe yava ku TV ne radio yagenda mu kudda mukola content. YouTube channel gy'oggulawo erina requirements zeekwagaza okutuuka mu lubu lw'abo abasasulwa. So bw'ozibiitinga oba weetondeddewo omulimu. Bangi abatulaba nga tukola ebintu ne bagamba kati Ade wadda mu lugambo, Ade tolina mirimu oli mu lugambo. Yinza okuba nyina bizinesi endala z'engaani oba zenkola besides wano, naye this is also a business. In fact, Kasuku okufuna invitation okuva ewa president okugenda okumukyaza kirina ky'amaanyi kyekitegeeza kitya. One, kitegeeza nti social medias Abannayuganda bazongedde z'embracinga. Secondly, kitegeeza nti ba content creator balina enkizo abalina kye bagatta ku ggwanga lyattu Uganda. Thirdly, kitegeeza nti n'abakungu oba batukulembera nabo bagoberera ebintu ebikolebwa ku social media zaffe. So nga content creator fraternity yaffe tuba tusikowalinze nti tuweereddwa eriiso ejjo gisaawa zino abantu okwongera otuwa amatu n'amaaso. Kino kitegeeza nti omulimu ogenda okubeera recognized. Omuntu aleme kulaba TikToker, aleme kulaba YouTuber ng'akola ekintu akiiseemu amaaso. Basebo ne bannyabo, omuntu atuula mu kamera n'abaako information gy'akuwa aba ali ku mulimu. Ebyo by'onyumirwa n'oscrollinga n'oseka n'osanyuka aba ali ku mulimu, kubanga abasoma amawulire tukola ebintu bisatu: information, education ne entertainment. Kati buli kikula kya content gw'olaba akolebwa ku mitimbagano kuno ekitegeeza alina kyasavinga ku ebyo bisatu byenjogedde. So kati fraternity eyo ey'abantu abakola akantu bakola content ekitegeeza egenda kuba nayo eguddwawo akajji abantu okugigoberera. Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyabadde ajjanga akikola, of which ne last time bwe yakola press conference ye oba national address yagikozesa ku mitimbagano gye. Ye nga ye yabuuka dda era yakitegeera dda nti social medias zikola ky'amaanyi era zirina namba z'abantu abazigoberera. Tujjukire tutegeere nti TikTok, YouTube, Facebook zaasigaliza content ataliimu kukugira. Zaasigaliza content akugirawo kyonna ky'oyagala okumanya. Ebitali ku mainstream oba TV ne radio ze tubadde nga tugoberera ebbanga lyonna. Kino kirekawa abali mu mainstream radio, TV n'empapula z'amawulire. Kibategeeza obalaga nti newankubadde olina mainstream, olina radio, olina TV, olina olupapula, naye weetaaga okubeera ng'oteeka essira ku social medias lwa nsonga ziri accessible everywhere. Omwana asobola okukaluubirizibwa okuteekako radio, naye ate asobola okwanguyibwa okgenda ku TikTok app, asobola okwanguyibwa okgenda ku YouTube app, asobola okwanguyibwa okgenda ku Facebook. Kitegeeza kiba kibayita namwe nkuzuukuka okutandika okugoberera content. So nga ye omuntu Kasuku kimulekawa essaawa zino nga president amaze okuwa invitation ey'okubaako obyokufuna kyati naye, kitegeeza nti oba osuumusibwa mu balala, brand ziba zigenda tandika okukunoonya okwendoosinga products zaabwe. Lwaki? Nti oba osukkulumizibwa mu balala. Ekyokubiri, nga munnamawulire teri kisinga bukulu nga kufuna recognition ku bantu kati nga bano ng'abakulembeze b'eggwanga
niwe oyagala Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ava n'akurecognizinga oba oyagala Yoweri Kaguta Museveni n'akurecognizinga kiba kyankizo kati nga munnamawulire kiba kikugattako okulaba nga yeeyongera okufuuka ow'amaanyi yeeyongera okubeera recognized. Thirdly, bargaining power ye ekyuka. Kasuku saawa zino bargaining power ye egenda kukyuka ku bintu byonna byakola. Naye oba omuwakalango bargaining power oba enzikanya ye ku ssente z'ogenda omusasula egenda kukyuka lwa nsonga ki nti platform ze zigenda kwongera okulabibwa. Ekyokuyiga ekiri eri baffe ba content creator nti londako position woogwa londako ekika kya content gwowa abantu gwe baapiiringa abantu gwe baagala abantu gwe bagenda okuwa obudde nti saawa zino Kasuku abamu bamumanyi nga abadde akola ebintu by'ekisiru naye mu mawulire nkugambye mulimu kwe bayita entertainment nti ekyo kyotunuulira n'oseka ne weewuunya n'ogweri gaba mawulire. So as a professional journalist asobola okukozesa tactics ez'enjawulo okulaba nga asigadde ali relevant mu mawulire tolaba atuuka ku eryessa eribeera recognized by candidate omulamba oba president w'eggwanga. So congratulations Kasuku, congratulations Kantu Nation, congratulations to content creators mwenawe muli. Kino kyamaanyi nnyo era kyankizo okulaba nga twongeramu okukola content abantu gwe bagoberera, twongeramu okubeera consistent, twongeramu okuwa abantu information entuufu obutasaasanya information eri false oba information bitamaze kakasa era nakyo kiba kyankizo. Kekuuma ke bayita biometric machine. Basemu ne bannyabo igwe alaba Focus TV nkujjukiza nti nga Ade sobola kuvaayo kukuwa mawulire ga nkomeredde kekuuma kano kubanga n'ababaka bennyini abasindikiddwa okukagezesa nabo balina ebimufu bye baalabye ne batakkiriziganya nabyo. Nja kuwa experience yange ng'omuntu. Mu mwaka gwa 2020 nafuna omukisa okubeera presiding officer ku polling station emu. I'll speak this nasinziira ku personal experience na biki bye nalaba. Omuna-Uganda agamba nti biometric yebala akalulu ekyo sooka okisazeemu oba sooka oddemu ekyekenneenye otya mu kulonda akalulu ka 2020 biometric eno tujjukire ekigiteesaawo iyo etereka buteresi data. Okutereka data yo yali personal nga bolaba fingerprints esobola okutereka eddoboozi esobola okutereka personal information ebikukwatako ng'omuntu era 2020 yeeyambisibwanga kukuwa details ezikwata ku muntu oyo. Ekirala kye yakolanga kwe kukuwa numbers ez'abantu abalonze nti at least on this day abantu abalonze babadde 50. Ekyo yasobolanga okikuwa naye kye tasobola kuwa be bantu bameka abalonze candidate gundi be bantu bameka abalonze candidate gundi ebyo bibeera bitayipingibwamu butayipingibwa. Enkomerero ya byonna obuuma buno kitegeeza tebusobola tuwa surveillance tebusobola tuwa bwe security yankomeredde kugamba nti nno akalulu obeera okamaza 100% ng'okozesa obuuma buno. Obuuma bwongera kuyambako muntu ki alonda, muntu ki ali qualified okulonda. Twatuukako to extent nti kamanyina okujaaminga. So omuna-Uganda nze kyenyinza okugamba nti isi eveeyo ekole kyerina okukola mu butuufu bwakyo so that abana-Uganda basigala nga bakakamu era nga beesimbu mu ekyo. Akuuma kala kano kyekakuwa ekirala ng'oggyeko 2 kwe kuverifyinga information eri ku voters ID yo. Akakonge kano ye kalina bikwatagana n'ebiri mu kuuma kuba kuuma kakuwa information gye wasayininga oba gye wateeka ku EC
oba mu kitongole ky'ebyokulonda. So tukirize tugaane akaluluko okye bagamba okakuuma kwe kufaayo ennyo okulaba nga DRR foomu zino ebibaliddwa byebigenzeeko era agenti wa candidate kyogenda okuba nga osigazza okukola kwe kulondoola results so zino okulaba nga zituuka ku district. However, there is a big gap esigalawo okuva ku constituency level okutuuka ku national level. Abangi Abannayuganda wetuviirako oba we bakoma okutegeera biki ebigenda maaso mu kulonda. So singa nze ng'omuntu ngamba singa biometrics zino zajja wano nga zisobola okuteekamu ng'omuntu mu kyama osobola okulonderako direct nomala oteekamu information yo noteekako ne bakuteerako ne bakandidenti notiikinga ne kasigaza information yeeyo. That was okay. Nga at the end of the day tulaba bulabi nti biometric ne previewingira biki ebivudde mu kalulu but ekyo tekikola. So I would think singa kyali kisoboka biometric ne zikolebwa mu eyo engeri esobozesa omuntu okufuna results ezo. Secondly, biometrics zino singa zaakolebwa ng'omunnayuganda wonna w'oli nga bw'oteekamu results bw'osaba results nga bwetugenda ku Google n'onyigamu n'osaba information ku Google ne bagidisplayinga. Singa ffenna tulina app erina access ku biometrics zino nga system tugiyingira direct fonna we tuli okumanya information eriwo ng'osobola okuteekamu n'obuuza Kampala Central results ziri ki n'ozifuna, ekyo tekiriiwo. Kitegeeza ki nti zisigalibwa eri abo bannannyinizo okulaba nga bazikozesa okupuruvinga okuwa proof olunaku nga luweddeyo. Singa ekirala singa biometrics zino zajjanga sometimes before ne zisomesebwa abantu, siri mu kusoomooza oba kuzaala wa isi yaffe obula nimugamba nti essaawa zino tulinamu ne ba polling presiding officers abali polling stations ezimu nga bamaze edda obbaloketi nga bwe balaga naye nga machine zino tebannategeera nkozesa yaazo. Mu kaseera kano akabulayo akatono kitegeeza chances are high abantu okukola era oba okukola ensobi. Mu nsi eziyinza okuba nga zitusingako mu democracy zibaako ne protocol we zigoberera ayambako omunnansi okusigaza eddoboozi lye nga likiikiriddwa mu kaseera bwe kati. Ze foomu zino naye byonna tukirabyeko naddala ku level zino eza wansi olaba kusobola okukola ku level za wansi ne mulonda kansala ow'ekitundu kyammwe ne bituuka ku ofiisi ya constituency katugeze ne bikyuka oba district registrar ne bikyuka abakola obululu 100 oba bakola obululu 02 ne bateekayo 1 ne bufuuka 102. So nga tuteekateeka akalulu okukakuuma n'okukabanja nga Bannayuganda bwe baagala okukakola. Trust me no, there must be some extra effort ateekeddwa okumanya nti results eziva ku district registrar ze zituuka ku national registrar agenda okulangirira ekyenkomeredde. Otherwise besides that wayinza okubaawo kotakota mugaalumonde. For myself sifunangako wadde n'ekikumi okuva basale sifunangako wadde n'ekikumi bano abagamba tuka toya sente zaffe tuka tefunangako sente for as long as I know because sente bwe zijja nfuna message ku simu nenfuna email. The only money we ever received nga tutandika ekibiina okutuyamba okutandika zaali miliyoni 8 million shillings zaba ku NCF National Theatre UNCC. Sina wa government obani ono Emakalos yawulira bubi kama bakuja tumufunye wadde n'ekikumi kamba yize ku sente zaki NCF yatuyiza buyize
Nesente ezo zakola ki? Sente ezo zatandika okutaasa abantu mu covid, sente ezo zagulawo akawunti, sente ezo zagira logo, zazimba website, zakola bano babadde ebbanga ddene bambi nga bayina gye bayita zissako zaabwe era nga mubamu akasente kasindikibwamu. Akasente akabadde kateekebwamu batuuke kusa ne bagamba nedda nti kalikoko akakundi mwe kakoma ne katatuuka. Tujjukire entalo zizze nnyingi nnyo bakomedians bano era ng'abayimbi babadde ab'eggwanga lyattu Uganda nti bafuna obutakkaanya mu ngeri gye bateekerateekeramu ati waabwe. Obukulembeze bwabwe obubaddewo era bafunamu obutakkaanya bangi nti mubaamu obusosoze abamu okwemulugunya okugamba nti tukiikiriddwa kimala, abalala okugamba nti ffe tetuwuliddwa kimala. So mu kaseera kano nga ak'okunoonya obululu bavuddeyo ne bakola kye bayise conference nga bagezaako okugamba nti eddoboozi lyaffe naffe limatalinga, naffe twetaaga okubaako kye batukolera oba gavumenti kyetukolera okulaba nga ba-comedians. So bibadde leero ku lunaku olwaleero bibaddewo Alex Mwangi, Salvador, of course ba Madrat and Chiko bani byonna ina kuba nkuwa video eno olabeko ku biki ebibadde mu press conference yaabwe nga bagezaako okulaba nga nabo balaba nga eddoboozi ebituukirirwako biwulirwa era okulaba nga n'ensonga zaabwe zigonjoolwa nga mu department za art endala. Basewo ne banyawo twatukamusanga departments ezimu oluusi tezifiibwako. Munzikirize tukome wano leero tugenda kuba tubawa bu video maaso awo obadde mulaliriza Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nga olunaku lwali tukome wano tuba nga tubakana mu video zijja maaso awo. For now, thank you so much abadde alaba era webali nnyo okubeera nga ogubira. Nze Ade Wilberforce Kimwe Muyanja nkujjukiza baganda baffe aba Focus Event Services banono bakabaka nkulaba nga bakutegekera omukolo gwo bawo omukolo gwo bakuwe ebyo byoyagala okubeera nga ofuna. Gamba nga okuba ebifaananyi, okutimba, okukola cake, juice ne entertainment byonna byoyagala okuba nga okola mukolo gwo babikutuusaako. Focus Farms and Chicken Supply bano bategeka oba beteekateeka kutuusaako bizinesi ya nkoko ya nnyama okuva akakoko akato, enkoko enkulu, akatale kaayo n'eri fresh gwayagala ennyama yaayo batuukire mu bbeeyi ez'enjawulo babe nga bakuyamba okuyigiriza okulunda wamu n'okuyambako okutambuza bizinesi y'enkoko y'ennyama okugiyiga okugukemu era naawe ofunemuko kasente. For now nkomye wano leero muzikize tusinkane mu vidiyo ezijja mu maaso awo. Bye bye. Bagai bazina omubala lunaku luno. There is an opportunity for us. Muhanja atugambye. Kyekuba twarashize meeting eyo. Ne tugamba second era munasonyiwa okujja late. Nalize communication ya time nga sijifuna. So nengende kakiri okukima abaana babadde ku holiday. Era nizo okulaba nga selswa ye yatadde update 2 to 4. Ne papa buze motoka nentuke waka ninapata ya feno ngetugenda okwatendinga nengamba kansoke nyamale biwaiti bibagala byokenzije. I have to be in it. Era mwanzi namugamba banange 2 to 4 digira kama nagamba atofayo 2 to 4 olaba ayinokola akakodyo so that muje ale kubanga tetwatendinga meeting bakomedian tuli bameka. How many have registered there? How many have registered? Etukolera abantu abangi nnyo ab'amaanyi naye Timo yabadde ayogerawo n'agamba nti kati waliwo gise Melbourne and Comedy Festival Australia bakola Comedy Festival week number ensi zonna oba Uganda bakurekomendinga tukarekomendinga not presenting Uganda nendowooza mweŋŋamba naye ffe as Ugandan comedians ffe naffe tetusobola kubeera ne comedy kanivo nga bw'olaba kanivo y'abayimbi kiki ekitasoboka
ffenaffe tusobola okukola kanivo yaffe kiki kye tutalina wano abaagala okuba stand up nga bagenda bagira ekintu kyetwagala vision gye twagala tukulyetinge nga boolaba bayimba festival abagenda okulaba kadomo kamu ku national theatre bagenda ab'oku stage bagenda naffe tukisobola tulituukirira bodi as comedians tuyingira mu ofiisi ya Lord Mayor Elias Lukwago ng'ate fani wa comedy okitegeera azituka netuga nti Lord Mayor kuba ndowooza naye akomawo omanyize benjogera ku batera okukomawo ayinza okuba naye akomawo kale meya yenna naye president naffe netugamba nti kakati meya tutuno twagala kukola kanivo yaffe ya comedy kuba tulina content ne KCCA nayo negaffe tujja bakola kiti olowooza basponsa bameka betusobola okufuna mu Uganda wano ate ne gavumenti nayo ng'etukoze eki etukwatiddeko naye njagala kutegeeza ssebo nti eddoboozi tolikozesa nnyo olwaliro ndireke so that ate oba tukivuge mukasa yabeere wali katusooke periodically ngenda kubanga nkuwa obubaka obukuyozaayoza kuba embeera eri wano eringa pulezidenti bw'amala okuwangula akalulu muba muli awo nga bagamba nti amawulire agakagwawo tuli wano ku rediyo y'eggwanga president wa Russia Vladimir Putin aweereza obubaka obuyozaayoza president Yoweri Museveni era katubawe munnamawulire waffe aliwo ku State House nga ambassador atuusa obubaka era kamera egenda okutunula bweti nga mulaba emmotoka zigenda zituuka wali ambassador avaamu n'obubaka naye kakati naawe Kasuku ngenda kusaba olwaleero obubaka bwo nga bwe bujja tujja kubanga tubuyisaamu periodically kati essaawa eno njagala kusooka kuyisaawo obuvudde mu America Washington DC so you are trending internationally ebitali mu lusuutirizo omanyi waliwo abantu abagamba international olunaku lw'enkya by the way sinnakirowoozaako bino sibigenderamu era obubaka busoma bwe buti nga buvudde wali Washington DC remember kyekibuga ekikulu okumpi ne Trump era ono abuweereza breathes the same air ne president wa America. You can say nti Trump akuweereza obubaka. Approximately Trump. Tell Isaac that what's up. He deserves that. Been a long time. Proud of him. Yeah. Always loving Chris Bisase. Okitegedde bulungi? Yeah. So obubaka ne obubaka obuyozaayoza nga bujja njagala bugende ne wa Mutyaba. Mutyaba ngenda naye. On the camera. Negwe kimanyi nti ewaabwe bagendamu obukulu bw'ekika. Mutyaba abasajja n'agambye naye nti nina okujja ne Mutyaba on the camera. Negwe omanyi nti guno omwaka 2026 gwa mikisa gy'oli. Sebo. You are meeting the president. You got an iPhone 17. Brand new. Ogiraba? Pro Max. Pro Max. Egula $10,000. Nedda sebo lekerawo eb'ekisiro. It's okay. Nedda. Abantu anti bagimanyi. Bweyogere abatagimanyi tebagimanyi. Ate nze erosi w'emigadde yangambye kali akadiridde ke kasatu yakataddeko nawe. Kiriya Mukasa. Era jjajja yatandise okulimirawo. Eggaali ya jjajja yaliddwako amakyagaleero. waliwo bibi bya lumonde kati. Wulira amakyagaleero eggaali ya jjajja erabiddwako ng'eri mu action. Omanyi jjajja yajja mpolampola ali mu gamba okusize kati eggaali yekulemberamu ne So omusajja bali mu kubyala. Omusajja is making strides. Naye nga Mutyaba tugenda naye era nabasaba ne mbaga nti engagement eyo tujagala ku Kasuku live ne bangamba nti yes sir please Kasuku live ejje omuntu yekka eyatulemye okgenda naye ye Ronnie kuba twayitu asimviri twatumwagala lini control naye tebagala ebyangwe eri era ewa mu State House tebagala byangwe naye ga Mutyaba tugenda kubawo olaba badde atuwolomya wano nga tannagenda kati wiiki ejja tunaakola Mutyaba bino kusibirira entanda Kasuku gwe baayise takulembere nnyo mu maaso tu tosika yadde akatebe bw'okasanga nga kali bwe kati tokakwata omwana w'esefusa akuyoola
soka tubuulire do's and don'ts betutuuka wali abaana enjoola yaabwe ayinza n'obutakwatako n'akusunga mu lugalo naye nga lulina electromagnetic wave ate n'okakanyalira ekirala kye bambuulira twagerayo ku another rap bwe baga nti kino kyekisenge mwe mubeera tomangamanga mbu ate ogenda kukebera biri mu kiri ekiri. That is treason, you go to Zira Street. N'ekyokubiri. Empty your bowels. In the time. Yes. Tofuna kidumu sifwa. Interview ya saawa 5. Zuka 12. Mfuke. Otikule. Lya nnyo. Nywa nnyo. Ya kusubscribinga ku Focus TV yange. Bingi